Aweewa njagala kubakulisayo nnyo ddala mwenna mikwano gyaffe mikwano gyange mukulikire nnyo ddala ababadde mu bivulu ababadde mu services nanyeene gye nasuze nabaddeko mu kusaba n'abooluganda abamu nga tuliko mu kwegayirira Katonda mu kusaba olw'ensonga ezitali zimu mukama ebazibwe mukwogerako ne mukama ng'abooluganda haleluya. So njagala kubakulisayo nnyo ddala mwenna mukama akibabalire mu linnya lya mukama waffe Yesu. N'ababadde mukyeza for Yesu, kyeza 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 for Yesu. Mama Luzungu, Mama Luzungu Gabintante, Mama Luzungu Gabintante, kulikireyo nnyo ddala mukyeza. Ebiyitingana ku mitimbagano tebikumalamu maanyi. Next time you can do more better than that. Naye nze nakyenyala okubategeezaako mikwano gyange ng'oluganda ne kuteesa Titus namwe mukulikireyo nnyo ddala. Naye waliwo ebiyitaayita eyo, waliwo ebiyitaayita eyo. Musabire omubiri gwa Kristo. Nze njogero kibagamba kakati waliwo olunyiriri lw'ensoma mu Bayibuli awo olunyiriri lumu lubereberye 11 n'olunyiriri olusookera ddala n'olwokubiri n'olwokusatu n'olwokunaawo. Abooluganda baasituka ne bagamba ffe katukwate amatoffaali tusituke tugende tuzimbe omunaala. Bayibuli esomesa nti baali boogera olulimi lumu, era Bayibuli esomesa nti bakwate ne bagamba muleete amatoffaali abalala mukole butereere. Naye ogenda omaliza waliwo akagamba akagamba omututu twekolere erinnya. Bwona soma lubereberye essuula esooka, lubereberye 11 n'olunya olusooka, soma ennyiriri nga nnya wansi awo. Bw'otaasangewo akagambo akagamba twekolere erinnya, we make a name, we make a name. Kati konsati si zino zonna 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 zino zonna konsati si zonna kasita mu bulamu kye tuyita prayer altar, kasita mu bulamu owooluganda okufunamu eddakiika eziwera 10. Intention ya concert sezo nga muzikola eriki? Advertisement si zonna gye babayita nalabi Gabinda ate nga ayita Franka Gashumba. Franka Gashumba y'omu ku basajja abayimirira Kyere yakyawa abalokole, teyagalira ddala abalokole. Kati gw'otudde naye akukolere interview, akukolere ka drop, oyite concert, akuyitira abantu mu concert. Agenda kuyita abantu ki? Franka Gashumba agenda kuyita abantu ki? Nawe kenyini nyini Gabinda nti ng'oyagala kukozesa ka opportunity kano kubanga bagembe bakuyita ku makanisa, nalaba Grace Lubega naye akuyita, nalaba ani omulala bakuyita n'olinya ku bituuti n'oyogera Yesu naye nga Yesu gw'oyogerako si oyo gwe tumanyi. Oba kitegedde ndowooza? Kati nawe oyagalira kubuukira awo ofuniremu awo okolera awo erinnya. Nkubulidde okolera awo erinnya. Ugambye kabi omuntu yenna akola ekintu, kabi okwata concert, kabi osituka n'ogenda n'okola concert, n'okwata omuzindaalo n'oyimba Cheza for Yesu, n'omula najja nayimba, n'oli najja nayimba, enze kumulokole ndi mulokole. Simanyi after quarantine ne mumaliriza, n'oli najja nayimba, n'oli najja nayimba ne muggalawo. Bassebo ne bannyabo njagala kubategeeza, eggulu lifuniramu wa? Eggulu lifuniramu wa? Kabyamulemererwa, kabyamulemererwa okuyita altar. Nzaawe nabakwatiraawo, kabyamulemererwa okuyita altar. Altar kasiteegaana, altar kasiteegaana, kasita mulemererwa okuyita altar, prayer altar kasita mujemererwa okugiyita, kasita mulemererwa okuyita abalokoka. Akiri muyiteyo abantu nga babiri basatu mwenna bamene tumaze okuyimba, mwagala okuyimba me tufuneyo abantu nga babiri basatu abagala okukkiriza Kristo okubeera omulokozi wammwe, bameka betwalira Yesu okubeera omulokozi wammwe. Awo nze sibagana mbagamba nti abayimbi abamu abanaijeria abaweereza kye babasingako. Edda ndowooza waliwo omuyimbi ayitibwa Ada,
ada mu mwaka ndoza gwali gwa kumika 2022 ndoza 2022 ada ndoza yakole chintu echo yaita older yaita abantu muje mukirize Kristo yagamba ya, in fact yakola settlement nagamba nti okujja kwange wano okudda yonga sibalabi mu abakiriza Kristo tiketi yange be feed the way I've wasted my time che chimwetaga neka kati gabi sisobola kunenye kito sobola kuchikola kubanga ekyo sicho oli sicho ofako ofachimu 1 million table etudde 3 million table etudde ya omutima nekutaniko kukubira sente batudde bayingide te bayingide bagurasi bega nabo baze bani babugembe simanyi bani abalala obugumbo busamula byeko baya badewo samula na ya abantu abaze abantu abakukubira obulango abasajja bakatonda abalina okubeera wamu naawe gabi ntande ne mubulamu omuntu n'omugo bayimiriza nti jango kirize Kristo okubeera omulokozi wo okuyita prayer altar ekyo kyempita entertainment in church ekkanisa mugifudde entertainment kati breed gye mubreedi ngaawe eyingira mu kkanisa eyo eyo nzibu eyo yereso obuzibu Taita skutesa katibu demu tulide ba taita skutesa concert ya wede omusimbi kugabanidwa waluwe mbizwe vili yao bisagala kuingi nkukaka sa taita skutesa sina chingenda kuongera mubiavude mubivuru mubivuru ya mwe sigenda biogera mbilesi sigenda kuhinye kako wadinaka taita skutesa nemwe vale kuzanya mizanya ya mwe neche nyalo kupate geza chile chundi chimungu kastamu kole bivuru ebyo mukama mumuteke mu muite yabantu abaloko katugame ne gulifu nye mufune yabasumba babiri obo musumba omu mubudde bonna bolina ofune da chikaga baba sabule injili eda chika 10 baite prayer altar muje ukirize Kristo kubera omulokozi wawo mufuna baba funanyizibwako tibano balokose enkera tubatwala kubabatiza kole program o concert siza mwezi gwe ngabye munyumya munyumya ebigambo bino wamanga nga mulimu n'abalokose munana bane mukama yabadde mulungi nnyo yatwadde obudde bulungi twafunye n'emyoyo ejakiriza Kristo emyoyo ya 30 ekitumu kisobola concert ze mubera mufulumye emyoyo crusade eyo crusade eberange yanamutebi kyagenze nakoleri naita abalokoka eyo crusade kubanga muri mukuyita abantu bazze that's an opportunity to be used okulabika nti abantu bano baddeeri Kristo si entertainment ekkanisa tulina abantu bangi nnyo abatubituddemu nenga they are for entertainment kwata muzindalo ukabuka ona agenzewa efujjo libera lingi nnyo mu kanisa nze nandi agadde concert says nandi ziwagidde n'ekizibu kiri kimu awe mwawulira mwagala sente mane commercial gospel nze omuyita commercial gospel kyemanyiga binda nti woli olimu kunyiga biwundu tulinze okomewo otuweyo hiti endala 1 million views ku YouTube twazifuna twaziraba 3 million views ne tukongratulating awe bale nnyo nebyo nabya bwerere babulira byonna mpeo mama ruzungu nkuulire byonna mpeo byonna mpeo buli muyimbi yena akwata omuzindalo nakola concert wawele natayita altar mpeo at the end of the day ngabuwa diffuses za mwe ku concert temuli mubaloko setemuise prayer altar echo chikuru nyo nemwe chitumu chitegera echo chikuru dala once there are no souls abakiriza Kristo ngabawone se mikono ngamubayise ne mubasabira that's wastage of time and wastages of spiritual resources zimbabuli wastage of time abana mabuli nanti mukola breed ezileto obuzibu mukanisa mukama bankumire mweraba
nze Nicholas nsigadde yenze.